kuchitebe chechibina cha FDC enajana nkumbi amyuko mwogezi wechibina John Chikonyogo ategeze zanti tewali chinza kubale mesa kulonda ogenda maso. John Chikonyogo ategeze zanti bali ndalwa ncha okulonda kutandike era teri ayinza kubayimiriza kebere koti kubo musango bakuguta buva nti era okulonda oluggwa batandikirawo okuzimba FDC bujja nga n'ekiwayi kye Katonga tebakiinako buzibu bwonna. Kikakasizza lwali bakati twalonda esebala babulabi olyo koti eizo kuyimiriza Enteekateeka y'okulonda enkya. Naye tugenda kukola bulungi, FDC egenda kuddawo okuva ku lwokubiri wiiki ejja, tujja kulaba ekinaabeera mu bungi mu ggwanga, kibyalugendamu tukizimbe, ali tusanyukire wamu. Ne bannaffe abadde bagenze eri, abaana bazadde nti balina kye bayinza okukola, tebayita bakunyuka. Ate ye okwera Moses Mugisha nga yeesimbyewo ku byobulamu mu FDC agamba nti obujjanjabi balina butwala mu bantu okukendeeza ku mujjuzo oguli mu malwaliro era n'olwaleero akoze olusiisira lw'ebyobulamu ku kitebe najjana nkumbi kebera abantu endwadde nga pressure, siriimu wamu n'endala nnyingi. Naleese abasawo okuva mu Uganda National Health Advisory Services okujja okukebera abalwadde wa manga, hepatitis B, high blood pressure, HIV and AIDS, sickle cell anemia, zero temperature. Sitempa government abalina obuyinza bwa leero. Bwe kulaba tuno bakola nnyo medical camps. Bannakibiina obwedda banyeenya ne kugaliba enjole olw'essanyu lye balina nga beetegekera olunaku lw'enkya. Nandala Mafabi ngono yeesimbye okuwa ssaabawandiisi w'ekibiina naye essanyu limubuganye nga n'ebyokwogera byamuweddeko alinda lwankya lwokka. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.